Ate mwatu oluvanyuma olw'ekiwamba abantu okweyongera mu ggwanga erya Uganda era nga omukulu Bobi Wine ayongedde okuteekatibwa bulwa ku nninga olw'okuwamba abaana ba Nuupu buli lukya ate era n'ekirala ekyetoloola eggwanga erya Uganda ky'ekyokuba ng'ate buli lukya waliwo emmundu ezibbibwa ku basirikale ku police stations ne police post zaabwe ekyaleetera n'okuggalawo ezimu nga eyeebusiika ate mwatu tubadde tukyali awo omukulu jeno yoweritibwa bulwa Museveni n'avaayo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti ababba emmundu nagenze okukizuula mu intelligence yange ng'ate mwatu mulimu omukono gw'abamagye ate nabo abasirikale era kyamuleetedde n'agamba nti ngenze okyetegereza ng'ate mwatu teri ayinza kukwasaganya nsonga eno okuggyako muganda wange amanyiddwa nga jeno Salim Saleh era tibwa bulwa mu bwangu obw'ekitalo yavuddeyo ate n'akwasa omukulu Salim Saleh era ng'ate y'omu ku ba adviser be n'amukwasa obuyinza asobole okuba ng'ate mwatu yeekenneenya ensonga y'ekibbamundu naddala mu ggwanga erya Uganda yamukwasizza ensonga eno n'amugamba tandika ate mwatu ozuule ani oyo abba emmundu ku basirikale ate mwatu emmundu ezo nga jjukira omukulu omwogezi w'amagye omukulu amanyiddwa nga ate Felix Kulaije yavaayo n'ateekawo embeera n'agamba nti byonna ebigenda maso okulumba security organizations ez'enjawulo ne bababbako emmundu abo si balala wabula aba opposition abatwalibwa NUP ate kw'otadde n'omukulu Bobi Wine Kyagulanyi tulinze tulabe oba buno si bukodyo bwabwe ate okwagala okwatirako abaana nga bulijjo bwe batera okukikola. PROJOURN Media na gamba video soka nga noji likinga ate wabomaze noji ulira mpaka lwigwako olu no commentinga endowooza yo tusinzira wano Dubai okubanga te tukuweleza netumira ne kubantu baffe abali e Qatar abali e Jordan ate ne Saudi Arabia nembagamba nti moli big nyo.